cafes, guest houses. The customer comes, you don't even put on a mask. He's coughing in front of you, and you don't know where that customer has come from. Ate ye Ibra Senabuya yenyumiriza mu business y'obumonde nga tumusanze ku Star HTV mu gombola ye Rubaga. Ono teyasoma kugenda wala wabula tukulidde gye nvuddewe mu by'obusuubuzi. Nakolayo okuva bifu na mukaa bifu na musanvu na nikozesa bifu na musanvu nanta ne ntandika okwekozesa. Then mukutandika okwekozesa omwo mwe najja ekirowoozo ekigamba nti lwaki kitandikawo ka kampuni kange nga kankayita erinnya lyange. Mu kiseera kino akozesa abakozi abasukka mu 7 nga bw'annyonnyola. Basobole okuba nga bakasitoma tebasobola kujja nga bapaakinga ate ne balwawo. Omutindo weemu ku byennyongera ku bumonde kubanga mulimu bakasitoma abange abankako ekyo mu mbeera nti asobola okugula obumonde ng'akimanyi singa olina ennyaanya. Ngabo manyo omulimu gwonna bwe gutabulamu kusoomoozebwa ono yatubuulidde okusoomoozebwa kwasanga. Nganze ekirooto kyange kyali kya kubanga nsobola okutunda obumonde okuva ku mitendera kwenge ne musobola obutundako ku mawanga ag'ebweru singa mba nfunye kapito. Josephine Lunkuse, Jovan Kibirige ne Yudaya Namyalo bakusakidde eggulu erino ku Lwabukedde TV. Ate tukuletedde omuvubuka ayongera omutindo okucupa naddala mu biseera bino ebya Krismasi ng'awanikako obubaka obw'enjawulo. Mu biseera by'ennaku enkulu bannabizinesi baba mu keetalo okuyiiyira ebinaasanyusa bakasitoma baabwe ate nabo okwefuniramu ensimbi ezibeezaawo amaka gaabwe. Abantu beyunira nnyo ebitimbisibwa nga muno mu nsangano ezikaadi ezibako obubaka bw'amazaalibwa ga Yesu. Kyokka embeera y'omuggalo eyigiriza bannabizinesi abamu okwongera okuba abayiiya ate n'akatale kakulwanira. Peter Chivumbi muvubuka yasazeewo okwongera omutindo ku maccupa ng'awanikako obubaka obukwata ku Ssekukkulu n'ebirala nga bw'annyonnyola. First abantu baakolanga zi cards kati nga nze artist nti flower vase twagikolanga nga just oteekamu ekimuli naye neŋŋamba nti why lwaki siteekako some message. Olw'okuba nti kaadi za ipapula tezaali mpangazi nnyo ono agamba kyekimu ekyamusikiriza okutandikawo ekintu ekiwangazi ate nga kikola emirimu mingi omuli okulabisa ennyumba obulungi okusobola okusikiriza bakasitoma be. Abantu bamala ozinyweramu oba wine oba whisky oba beer kye bakola kuzisuula naye kati omuntu waasanga nti eccupa ng'omu yalimu whisky aba amanyi tewali mugaso gwonna gugenda jjukwa naye waasanga nti efuuse flower vase eriko message so kati ndaba nti ebeera yanjawulo nnyo okusinga ku kaadi kuba nti ekola ebintu bingi nti ereeta decoration mu nju ereeta beauty mu nju erina message for example nti eriko vase y'eddiini. Seti ya maccupa agayoleteddwa agitunda wakati w'3-4 wabula agamba ebintu binatambula bulungi kyokka ng'alina essuubi nti akatale kajja kweyongera. Then oli najja n'agamba no osobola okunteerako amannya ga bba wange nange so nti kyekyo kye nsuubira nti zigenda kubanga abantu bajja in different categories nti oli ajja okusinziira sizoni eyo nti kyemmanyi nti zo teziggwako. Zee Josephine Lunkuse, Lwabukedde TV 1. Webale nnyo Josephine Lunkuse eyo wetuvaayo ne tugendako mu by'obufuzi yo Poliisi Iganga ekubye ttiyaggaasi mu bawagizi ba Dennis Waiswa omu ku bavuganya ku kifo ky'omubaka owa Iganga Municipality ng'emugaana okuyisa ebivulo. Dennis Waiswa munnakibiina kya Nuupu kampeyini agikubye mu Kasokoso Zone mu Central Division eIganga ng'asoosewo abayimbi abato. Asinzidde wa neye amafunde avuuka emirimu n'okutumbula ebyobulamu mu kitundu. Balaife batya bebatwala emulago nti babakebera miti babakebera bongo tuba tusobola okufuna ebyuma ebyo nga tubisembeza kumpi n'ife. Olumaze kampeyini ne bagezaako okuyisa ebivulo okwetoloola enguudo ez'enjawulo kyokka poliisi ne bataayiza ekidiridde kubadde kuba kwa ttiyaggaasi wakati mu kwezi oba nabo ne babuna emiwabo. Look at the camera.
Bagambia abantu bayitene tali bantu. Ate ye Rebecca Talikaza omukubavuganya ku kifo kyombako omukyale Iganga asazeewo okwewala okuba enkungaana nga kampeyini azikola asomesa abalonzi emirimu gy'omumutwe asomesa abakyala mu bitundu ebyenjawulo okutunga obugatto bw'abaana mu wuzi n'okubasomesa okukola ennoni eziyambisibwa amasomero. Ofuna ekidongi kirala wakiruka mu obugayito fairdits ebintu by'emikono kisinziira bizira ku bbeeyi. Aye nibwo tude kumye itano ayo oteisa ino beyi ya bitu biwe fadi. Talika za gamenti akola kino okuyamba abantu okujja mu bwavu nakubiriza abalonzi okulonda abakulembeze abalina kibagenda okubongerako. Omuntu bwaida nakuwa enusu olukumi abali kwongera kutemera kuitaka ayo omuntu bwaida nakuwa amagezi mbaida nduza ntiyo omukulembeze gobo ojenabu era mu biseera bino munoni obwongo oba kitweta brain power mu process eyo kutwala Uganda mu maiso ti kunonya muntu nani anumya ino kukifaanani nani atambwire ino kodi nani azike ino abamu kubaganyiddwa mu teekateeka eno bamusiimye era nti batandise n'okwenogera ku nnusu alina obulamu nze bwe mbaire neetaaga bwe mbaire enoonya mbuzwire mutalikaza kubanga muntu wabikolwa yatuzza okuza niife abakyala abandi bye tubaire tulikwenda twabanga tukoze ki tubifunye taire mu kwegamba kapito eyemyaka n'emyaka paka kufa n'abaana babenga bona balikola ki bali ku kapito ndaleyo Ivan Wachibi yakusakidde gwe ku Lwabuke TV. Ate yesimbye okuvuganira ku bwa president John Katumba yawunikiriza abemtiana bwatuse mu katawuni nga tebamusuubira abantu bakunganya okumuwuliriza nga bamusondera ne sente. John Katumba yesimbye okubanna munigina kuba president asizide mitiyana na yamba ya kakiko ebyokulonda n'aba media council obukwakulizo bw'okuwandiisa n'okusasula bannamawulire n'abalondoozi mu kulonda kuno. Bannamawulire bano be mulamba babataddeko emisososo mingi nnyo okubalemesa okwata amawulire gaffe. Ngaba na Uganda kati nga leero ndaze tubadde abanna Uganda nga bampisa mu kibuga mu mitiyana nga bandaga kasasiro ali mu kubo makkati naye ate ebyo tebaagala tubirage. Katumba gamenti kyandibanga kigendereddwamu okulemesa bannamawulire okulaga okulonda kunaatambula kubanga buno obukwakulizo bugenda kulemesa bangi. Katumba yatuuse mu mitiyana nga tewali amusuubira n'akuba olukungaana ku Kampala Road awali abasuubuzi b'omutale bw'omubuulo nga bakira ayogera bwebasaakaanya n'okumusondera ssente. Ayongedde n'atambula okutuuka ebusabulongo ng'eno alaze obunyenvu olw'obujama bwasanze yate ng'abasuubuzi basitula omusolo. Tuwulira bagajja amaduuka mbu babanja musolo gwa mwaka gukola ki naye gwe tegatwala. Akyusiza oluyimba lwa Ronald Mayinja olwamuze y'akalulu n'agamba nti Katumba akalulu ekisanyusiza abantu. Emubende poliisi esanze akaseera akazibu okuyimiriza Katumba okwetoloola ekibuga ng'ayise ebivulu. Yatuuseyo okuwungeera n'ava mu mmotoka n'atandika okutambula ng'abantu bamugoberera ekiridde ebyentambula okusannyala nga kino kisabudde poliisi ne bakubamu omukka ogubalagala ne babuna emiwabo. Katumba yogedde ku ttiyaggaasi gwagambye nti agula bumbungi mu ggwanga songa ssente ezo nti singa bazikwata ne bazigula mu ddagala nditekebwa mu malwaliro abantu tebandi boyanye. Tumanyi wano bajja ne babasaba omusolo naye akantu kano nkalabye nga nkyali muto paka ne kaakati tekakyukako naye ng'omusolo mukola ki yensonga. Kale Katumba oye katumulemu katono nnyo tukamawo n'ekitundu kyaffe ekyokubiri tuvaawo.